The talk of town was emyezi giweze esatu. Talk of town so much. First byatandika saha nabigana nagamba tutugenda kulondera online ne waberawo debate nagano biyingiramu ne waberawo okulonda actually kuba kugenda maaso saha nayingira n'amajege ne lawyer we Elias Lukwago ne bayimiriza okulonda, and it was postponed until further notice. The further notice was meant to be yesterday. Okulonda kuberewo yesterday era ne kutabaawo for the reasons well known. Anti minister wa gender atwala culture and gender atwala endongo yafe mwemuli yayimiriza okulonda kuno oluvanyuma lw'okuwulira amaloboozi as per the report evakuba abali closest na dala sindi kubane sentumina nga tunaratingira what really happened na tugamba yes indeed bakajeyo for the reason inti government eyagala kubayamba obo kitegera. So today omukunja Big Eye nabalala banji nyo babadde bagenze bonga bagenze kulonda kulayira. Actually mukunja badde agenze kulayira Poliisi tebaganyiza kola fujjabo ne babatwala ku CPS. Wetujidde kumpe of course nga bali abutala babatadde on bail era bali out of jail. Tufunye omukisa okwogerako ne Tamale Mirundi Junior n'atunyonyola what is the hidden agenda behind this fiasco mondongo. Church tufu dali ekiriko. Why the sudden interest? Why the government sudden interest? Era kiraga wakikomawa ng'omukugu as an analyst, someone who gives endowooza makiwa analysis. Kasoka tulabe embeera bwe badde nsasa ge badde yamanyi nnyo ku National Theatre olunaku lwaleero. Katubirage nga ibadde, then we get back. Ekindese gisiranga eno bagita National Theatre ya bayimbi nali badde ngena mu Park Theatre naye ndi mu National Theatre ya muyimbi ya muntu wa art era ngambe ne mukyala wange kati nti gwe mbuziza nti tukoze tutya nangawe tawo kuba wano wammwe embeera eriwo just ndabawo poliisi ndabawo ne n'abantu bestategeera abambadereya n'embeera gye stategeera era ngenda kwambala ku ngatto ngende gya simmanyeko ekigenda mu maaso kuba ekigenda mu maaso sikikola sikitegeera embeera si nnungi. Njagala ekisookera ddala kusooka kulayira kutuula mu ntebe nze nzize kulayira sirina kye njagala kumanya fe abantu abayimbi batuuse kondi nga ne batugamba tulina okubakulembera kati we tuba tulina okubakulembera ennaku z'omwezi jefu akwasaganya ebyokulonda ze yatuwa ye leero. As the general secretary I have weared very smart even more than you to take over my seat. I am not fighting any Afande because I'm a musician. Afandis are not musicians. They don't know the problems that we go through. I'm seeing many of these. What are you doing here, guys? I'm protecting people's vehicles. Which vehicles? You're not stealers. This is my vehicle. You are keeping mine. Officer, I want to come babalese kubama motoka katuka fulumye fetudde mwayocha bagamba otidde kabako atenga minisa uya agame bakuma mamotoka tebacha kuma bayimbi toli mukunduka ate jeno afande yakesimba we general afande amwe general afande mukangwe yakesi afande ori mafamuka why are you doing that? Why do you want us to bash there? We are non-violent, but what you are doing is not right. You are breaking my hand. You are breaking my hand. You are breaking my hand. I'm not fighting you. Tewali nsonga ekwasa abantu bonna bakimanyi nti okulonda kwa leero wano ku National Theatre ekitegedde era buli muntu nga muyimbi alina obuyinza okuba nga ali mu kifo kino essaawa eno. So you want to take me where and for what? Okitegedde nkoze eki okitegeera sikoze buzibu ndi kam okitegeera
ate poliisi yenyini nteekawo embeera okitegeera nze ndaza wano ku ssaawa 4 okitegeera why police ekyesinga abantu ku national theatre for what reason nsonga ki abantu bakimanyi nti nno okulonda kwa leero ennaku z'obwezi Don't treat me, please. Ekyasazizaamu akalulu kyabadde nti abantu ba Mamboka clusters regions ziri ez'enjawulo okuba nti bagenda kwe transporting nga bajje wano e Kampala balonde nga nze ndaba nti tekisoboka ate nga tunoonya kugatta bayimbi bonna abasinga baavu banoonya ssente ate buli omu alina gwakolera akibala tebasobola tuula wamu naye nga General nga petroni wabwe yeewa obuyinza obwo musaba yandibadde ajjamu ebyobufuzi abeenaalemu ate n'abanene abayimbi abamaanyi nabo bakoze kinene nnyo okwawula waliwo ekiwayi kya Bobi Wine waliwo ekya Bebe Cool waliwo abavuma Santi anwa enjaga ne music nze ngamba tugaba mu studio tewabaayo mundu na masasi naye bannaye mundu bebadde mu ssente there is money so balina interest buli omu naye bijja kutta omulimu gwabwe so nze kyembagamba bakama baffe abayimbi batule wansi baleme okukola ebintu ebyo bibaswaza There you go, Kari. Everybody ku National Theatre. Fortunately, the comrades are out. Bonaba Fudeo, Unakonecha Saha is meant to have a press conference. Nga president to be atunyonyole his stand officially. While we wait for him, Cindy Atuwade has stand. First of all, she's jubilant. Nti binobabi jeyo ngaye. I think it's okay. It's okay. Abalonzi bebali across the country. Abasinga badite bajja kusobola kulonda Kampala erimu bakakuni babituse akina bani nga boli abo bayinza okuwa saha ate nga yayina abantu be yakungeri. So for her chimukoledde. And of course the issue of the government intervening, first of all wabaddewo reporting nti abantu bano basaba obuyambi eri government ebayambe mu kulonda, and the government was like, that is a private entity, chiri government related, so there is no way the government should intervene. So why the sudden intervention?